Bami Byabakama ne bakama abo ba Museveni ba Muhoozi. Mwatugamba Kyagulanyi muyimbi buyimbi tasobola. Netulaba omuyimbi abafuukidde akayinja mu ngatto. Ekibiina kye NUP kyalwawo gaba kaadi. Kakati engeri ba Byabakama bano gye bakologana ne bino ebibiina bya Museveni ebipya bye yaggulawo PPF, DF, bano ba DP be yagula edda. Ne bagamba Byabakama asembeze ennaku z'okunominatinga bano bameeya, bakansala, babiki. Byabakama n'avaayo n'asembeza ennaku, naye nga si bwe kibadde, nga nti bino ebibiina nabyo bisobola okufuna activities ze bikola, nti NUP mpaka yamaze gaba kaadi, ebibiina ebirala ne bifuna ku left overs. Kakati Kyagulanyi agenda ajja eggulu agamba nti nze ngenda kunominatinga ku Lwokubiri, ate nkube Lwale, Ekatwe ne Nateete. Kyagulanyi naye musajja ali smart, abala, kubanga abadde nga balubongo yabakugamba agendayo bababuuza ki ekigenda mu maaso, tebababuulira. Kati bwe yabakasuse ey'ejjinja, Museveni n'akubira musajja we Byabakama nti aa, kyusa kyusa ennaku, byongezeeyo, ate Lwale zisitoping, era ekigambo eggaali kibasuza tebeebase. Byabakama akedde gamba, aa, simanya nomination Lwale zitandika mu October, n'akyusa era dates nga Kyagulanyi amaze kukola ki. Mwatugamba Kyagulanyi wammwe era akolera NRM, waki temuleka omukozi wammwe n'awuddisa Bannayuganda? Kakati mwami Byabakama, njagala kukutegeeza nti eggwanga lino ligenda mu kaseera akazibu. Oba Kyagulanyi kwali ku ballot oba taliiwo, tekigenda kukyuka. Ate akalulu akataliimu Kyagulanyi kagenda kuba kazibu, oba mugenda kategekawa mukyagu? Kati bano bayinza okuba ekirala kye babala nga baagala Kyagulanyi bamukwate bamusibe, nga bye bakoze Wayiswa, nti teyasobodde kujja kunominatingibwa kubanga bamukutte ku bya parade. Obwongo bwabwe bubaweereza. Era ka Museveni kayogera emabegako nti tewali munnabyabufuzi atakwatibwa wano, tewali ali above the law. Okitegeera nti zino ennaku ze bongeza bali mu kufumba, tumukwate tukole tutya? Kugambye bakozesa bano bakibalama, bakozesa buno budini lwo kugamba bayiiza ebintu bingi. Museveni wagamba Kyagulanyi muyimbi, bino si byakuyimba, naye kirabika omuyimbi akufuukidde akayinja mu ngatto. Museveni okugula bano bampuuga, bali bagenda kukola batya? Bampuuga bali badde tebagulawo kibiina kye bayita DF. Bampuuga bali bagenda kukwata ekibiina kye NUP direct nga Mao bwe yakwata DP, bakitwalire Museveni. Naye Kyagulanyi ali smart nti yabalabuukirira n'abagoba. Museveni bano bonna be yabadde nabo musimanya mu ipod abyetaaga, but those are just necessary evils. Ye yeetaaga omuntu omu, kuba bano baalya ssente ye nga bamukakasizza nti ii Kyagulanyi tujja mukwasa, NUP tujja gifukamiza, nti bano nabo bali ku mulimu, nti alina abantu abagambye balina ebibiina 5, naye ebibiina 5 tebalina numbers, tebalina buwagizi. Kati Byabakama akuva avaayo leero akugamba mbu Kyagulanyi taweza mikono gimu gyakwesima kuba pulezidenti. Luli yagiweza atya? Naye ono Byabakama yennyini ayinza okuga nti Katumba oyo yawezezza emikono ne Munyagwa ne kano kansere kakoolumwa, nti be emikono bagikoze eki. Kakati Byabakama, ekiseera kye muli mu kuzannyiramu kizibu nnyo. Simanyi gye munadda, oba nammwe munadduka ne Museveni ng'agenda, kuba tuba toleretinze ebyekisiru byammwe ebbanga ddene. Wano mu kulonda okuwedde wabala results nga bakubuuza ozijjawa, nga tosobola nakunnyonnyola. Bakubuuza, naye gwe obwo obululu bw'olimu kusoma obugyewa nga tosobola nabinnyonnyola? Okitegeera, bano abasajja batidde omuntu gwe bayita Kyagulanyi okubeera ku ballot paper. Batidde Bannayuganda, tebamanyi akalulu kagenda kubeera katya ketugendamu. Kyova olaba poliisi, ab'amagye tebagwa ku mativi, temwokya ekibuga, temwokya eggwanga. Kati ekyo kibalaga ki? Bannayuganda mubaavuwaza. Kati mmwe mutya abantu okwekalakaasa, bookye emaali yammwe, ebizimbe byammwe, buli bye mukoze byonna, nti abantu bagenda bisaanyaawo bye mwavuwaza, kuba munyunyusa abantu. Muzimbye za keedi, muzimbye za arena, muzimbye za Kamwesi. Naye kati abaavu be bangi abatalina kye bafiirwa, nti abaavu bagenda kusituka bajje boonoone mmwe bye mubbidde emyaka kye kibaluma. Kakati Museveni ajja n'aga eh, eno mu ghetto gye wasinga abaavu, abo tubawenga ku mmere tubaweeyo n'omutwalo mutwalo. Naye gwe gwe bawa ekyo ki t-shirt ne bakuwa n'omutwalo tolowooza nti bano waaki bansitoopinga ekitegeeza nina amaanyi bwe nsituka waliwo ekisobola okubaawo. Bannayuganda tuli 45,000,000 teri poliisi na magye bitusobola tukonteininga ng'abantu basituse e Busoga ne basituka Ankole ne basituka mu mambuka nti eggwanga ku lunaku lw'okulonda nga kuwedde ne libeera bize eh, eggwanga ne libeera bize kati Museveni akalulu akatidde kuba akoze buli kya busiru aguze buli mutumbaavu aguze abavumi aguze abayimbi lwa muntu omu. Byabakama obalaba buli ssaawa tukyusizzaamu. Kyagulanyi yazze buzi ggulo n'abagamba mumanyi nze ngenda kukuba lwali Katwe ne Nateete. Leero bakedde bamugamba emikono gye tegiwera era laa ne dates bazikyusizza ez'okukubiramu laale simanya n'okuwandiisa ba MP babyo. Bulijjo mutugamba abakolera kakati mumuleke akole emirimu gyammwe. Kati ffe twongera obbakakasa nga Bannayuganda nti wetulaga Naffe gwe mukisa gwokka gwe tuyina okugoba Museveni ne famire ye eggwanga likyukeko. Tuleme kuba nga tukola nnyo naye nga tetufuna. Tuleme kuba nga tusoma naye ng'emirimu mugiwa baana bammwe. Tugobe wano ekibba ttaka kyammwe nti omuntu mumubbako ettaka lye temumuwa bwenkanya okukwatira abantu obwereere okubawamba okubasiba. Wano we tulaga tugenda mu kufa na kuwona, abanaasigalawo banaasigalawo. Eggaali yasooka Mayiga n'agamba temukola eggaali ne wabaawo wano abanaddiini temukola eggaali, eggaali efuuse eggaali. Ne babuuza bayisikoolo laale laale todimansita kati olabye Katumba Wamala temukola eggaali kitegeeza eggaali y'amaanyi nga mugikoze bannayuganda muzuukuke bano abasajja bagenda tukuumira mu bwavu mpaka ddi bakugamba temwekalakasa temwonoona ebintu naye gwe olina ki mu Uganda Tewali, bo be babbye buli kimu, be balina buli kimu. Eggwanga balinyunyunse, bali ku golodi, bali ku biki byonna. Musajja n'abba eggwanga, industries zonna ezaaliwo n'azitunda n'akola eyiye ne muganda we Salimu Saleh ng'ekola byabwe. Buli mulimu aguyingiridde. Nti abantu beenyumirizanga mu busuubuzi, abasuubuzi baggaddewo bangi, bizinesi zigaanye. Anyunyunta eggwanga naye era ng'akyakugamba nze nzija nkomawo mumpe akalulu era nga mumuwa. Bannayuganda muzukuke tulina chance eno emu okweggyako akasajja kadde ewaabwe e Rwanda kawummule mirembe. Naye kati bano Babyabakama ba Norbert Mao abavuddeyo Nakugamba ffe tulina bye tuteesa mu bisenge bya waaka. Robert Mao toyogerera bannayuganda 45,000,000 wabula mmwe ab'omululu bakiri mululu abaludde nga balya ne Museveni nti twaliruddewo nnyo bategeera singa Kyagulanyi ono teyajja. Mwalisigadde mutuwudiisa mutuwudiisa naye kati mpaka mweyogedde nti ffe tuli ono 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 ffe tukologana naani ne Museveni. NUP okujja kwayo omanyi amateeka ke baakakyusa mu constitution kkooti z'amagye zikomezeddwawo bagambye ebibiina by'obufuzi ekitaatuule na Museveni ku mmeeza ebyokujja wali ebifaananyi ekyo teki naye nga bo tageti yaabwe ya muntu omu akyabalemeredde. Bamuwambyeko abamulinaanye bonna batuuse n'okugamba okumanya nga gavumenti eno eyidde bo omuntu takkirizibwa kubeera n'ababodegaadi ffe tulina okubamuwa eh? mbu alina okutambula n'emmotoka emu ey'omuyambi we banoonya we baagala okuttira Kyagulanyi bakaweesa uh, balina babodegaadi naye babakuba amasasi ne babodegaadi baabwe. Okitegeera, banoonya we wagenda okwasa netingira omusajja. Naye nga lino eggwanga we ligenda kaseera kazibu, buli omu asabire munne, buli omu bwe tulaga asabire munne. Kaseera kagenda kuba kaakanaayo kyani, ge mazima amatuufu, naddala ku basajja bano babyabakama abatandise oleeta omuzannyo mu byoku. Kati Byabakama osobola otegeka akalulu nga Kyagulanyi taliyo, nga mugenda kulonda baani? Kati no tubala tuba tulangirira nti ne ba MP ne bakansala bonna bonna teri ajja kulondebwa ka Kyagulanyi tali ku ballot paper. Teri opozi okulonda tekujja kubaayo. Ate era nga newanaabaako byonna tebibataasa. Embeera egenda okubaayo, mwetegeze, oba tanka muzongerako muzongereko, embeera egenda kuba nzibu nnyo. Ffe nga Bannayuganda temujja kutumanyira mmwe ba refugee. Mubbye bye mubbye. Musajja Museveni myaka 80 naye afiirawo, awamba abaana myaka 20, mbw ateekerateekera bazzukulu be. Bobo Obote n'Amini nga tebategere, tebaatuuka ku level mbu bategekera baana na bazzukulu. Kuno kumanyira nga kususi nti Amini yali mubi nnyo nnyo nnyo, yali ateekateeka mutabani we, nti aa Obote yali mubi nnyo nnyo nnyo, yali ategeerateegera bazzukulu be. Kano akasajja ate nga katumanyidde nnyo. Which we should not forget. Egali. Now these muggers, the Egali group, you know them. These ones, we promise them very decisive countermeasure. Let them not cry when we grab them. We shall really, really, really treat them to a real party. They gang in groups, rob people, rob them of their belongings, do also